Kitundu kyaffe kya kubiri. Yes, tugenda kubanga tolekera ate tulabe bitya oba butya we byatambula. Mbajjukiza abaami, abaami nga mwena mwena muli eyo, mutuufu muli bansindika njake. Ate nze mbabuulira omusajja atamalaako n'omukyala abatakububira ako mukategeere. Kubanga n'obonaabo ogenze walala era jagambo wahi. Agene n'abo abasseeko ku nnyonta, kuba abamayito oyina ky'ogenda bawa ky'amaanyi. Naye omusajja ng'omalako, n'oba osuze safaali omukazi akukubira essimu n'akugamba, mukwano okomawo ddi munnange ngenda kukomawo nkya, at least ko kanenye bbaasi nkusange tusuleyo ffenna. Kubanga ayina ebyamaguzi, ayina ebyobugagga ebiri mu ggwe byali mu kububira by'atayagala omukyalo omulala agabaneko. Ennaku zino abakazi bakola balina ssente banoonya abasajja abamalako. Kati manya nti woba ggwe oyina amalako, kitegeeza oyina mukumanga kalira ka mwana. Nammwe abakyala mu butuufu, tekitegeeza nti gwe olw'okuba omwami amalako nti ye yeka yeka ye yalina ekizibu. Nedda nawe osobola okujja n'ogamba Segawa, nange mu butuufu njagala kutereezaamu wano ne wano ne wano. Abakyala mubeerayo ng'ensekeza mmwe zaazibikira, mulina ebizimba ku nnabaana, mulina biki ne bitta obwagazi bwammwe ne mubeerawo mu wiiki nnamba nga feelings ozifunako omulundi gumu. Ne weebuuza oba kiva ku kyo bakiva, manya ekizibu okirina jangu tongeze feelings zo saako n'ensulo mwate osobole okuba nga zeggula omwami omusanyuse. Nkubuulira nawo n'amugamba njagala za nviiri olw'okuba omusanyusizza, alesika ajja kulya looni asobole okuba nga akuwa weetereeze. Kale abaagala okusala omubiri, sijja kwogera bingi nnyo mu kusala mubiri kubanga eyalaba videos enkadde n'olaba wenenkana n'olaba ne kati muno mwenjogerera mu lugoye lwe lumu osobola okugamba mutuufu omusajja kyayogerako mazima, omusala yasala, omusajja yasala weight, omusajja mutono ayina figa yeyo nange nandiyagaddeyo. So totya olw'okuba oyingira kilo 10-12 manya osobola okuddira ddala ku kilo 8-9 n'olubuto n'olusalako n'emikono negikendeera. Yes, abatawanyiza olwudde bwa ausas nammwe kyekimu munkubireko, tujja kubeera nga tubasindikira ddala eddagala. Pressure, sukaali kosa nammwe abatawanyizibwa amannyo, ojja muli mu kulima olw'ensonga ebiwuka bigalya. Mwattu, funa eddagala ligenda okutta ebiwuka ebyo, amannyo ago gasobola okuba nga ne kukala yaago entuufu gaddayo. Leka kubeera n'amannyo gayeru nga buli akutunuulira agamba bannange, ennyumba yange yaguba, langi yaguba yali enjeru kati eringa amannyo ga gundi. Nedda, lekera okubeera ekyokulabirako ofune eddagala ligenda okutereeza bulungi nnyo. Kale katolekera ekitundu kyaffe ekyokubiri. Nze Segawa Murishidi. Sibirungi kubanga munnange omuntu kasita obanga wasalawo okubeera n'omusajja kitegeeza oba wamwesiga n'omuwa obulamu bwo kumpi n'omutima gwo. Sinnakumalamu maanyi kubanga ekikulu kya byonna oyagala kumanya mwami mulimu gwakola ki. Kiki ekikulu? Naye nga sinnakulaga mwami mulimu gwakola, kikulu kya byonna saagala otu. Sijja kulima mwebiri. Ekyo sijja kulimba mwebiri. Tolina mulala inaina gwandyagadde abeere oba mikwano gyo oba ki? Mpozi kansooke mpita omwana wange abeere wajjalabe kitawe ebyakola. Kikugamba wandyagadde amanye taata we ng'aswazidde. Njagala naye abitegeere. Saagala abitegeere nze kandi laba naye ategeere omulimu gwa kitawe. Bwebukulumya omutwe bulijjo. Kale oba ky'osazeewo nze sikulinaako buzibu. Naye njagala abitegeere kamuyite. Nasani! Nasani! Sooka ojje. Nnyi maama. Jangu wano, jangu olabe wano omulimu gwa kitaawo. Jangu wano eno tule wano. Tuwa omulimu gwa taata ngwagaza ki maama? Naawe oyina okugutegeera. Toyagala kumanya mulimu taata wo gwakola. Nze taata kasampya kyendya n'engoye zennyambala ate mbyagaza ki? Na bino oyina okubimanya. Sirowooza nti binkwatako maama, olwo sirugamba olowooza. Era bikukwatako kuba naawe oli wa famire.
Lwaki ogamba nti tebikkwatako? Anti nze ndowooza nti taata wange byakola kasabiba nga bisobola otubeezaawo, nze sifaayo. Kibeera kimala? Bwe ndowooza. Kati kaakati nnonna. Omusajja yinainaina olina okubeera omulambulukufu. Omukyala wo n'aba nga amanyi omulimu gw'okola. Ekitali ku taata wo. Ku kitaata mubbi. Ng'ovudde ku ky'okuba omubbi. Ng'omulimu gw'akola ogumanyi? Sigumanyi. Sigumanyi. Kati bw'oba togumanyi tewanditaaze ogumanyi? Bw'oba oŋŋambye tewali buzibu. Kati maama, mutabani wo ono obadde osinga musanga mu buzibu ki? Mutabani wange ono. Nze njagala akkirize taata we byakola kasita kiraba kasita abiraba tubirabe ffenna neme kukibeeramu bwomu kuba obuzibu we bujja buba bujjidde famire yonna kyetaaga naye abeere ng'abimanyiiko. Kati kaakati munzikiriza oyingirako mu nnyumba yammwe nembaako ebintu ebimu bye nvaayo nabyo. Ebintu nga bya taata. Nsaba maama wo olukusa sisaba ggwe. Nkubuuza, nsobola okugendako mu nnyumba yammwe ne mbaako binzigyayo nze nga nze? Omanyi we biri. Kati? Bino ebintu bye ndeese. Ndireese nalina bye njagala okubagala. Kati kaakati maama, omwami wo omwami aluzimba amaze naye emyaka era mubadde mwena mwena nga muli bafumba ebbanga eddene era weebuuza omulimu gwakola. Naye sijja kukulwisaawo nnyo, njagala obeere ng'otunudde waneeno. Naye beera mugumu omanye nti nno mu nnyumba mwe musula oba mubuli waliwo ewantu w'otatuukanga gwe nga ggwe era nga tofangayo lwaki tutuukangawo olw'ensonga nti yakuwa ensonga kugiwakkiriza. Yakugamba nti munnange waneeno tojja tutuukawo olw'ensonga tewannaba ku ggwe. Awo katusooke tusibewo. Akasenga akaliraanye garaji akoko wakomadde oyingirayo. Wamma taata yali yatugaana na buli we mpita wa nkuba embooko namubisikira. Kati kaakati akasenga ako gw'olowooza lwaki akugaana okayita? Yampa nendiwuliriza nange mmanyi tekannaba kuba era sifunanga mutima gugamba nti kanewalirize ndabe ekibiri sifunanga. Gwe wali mu matungu kwezo kye yakugamba? Nakkiriza era kiri twali tukkiriziga teyangamba ne tukkiriziga nange nendowooza kyekiki. Taata wo olina ekintu kyonna kyonna ky'omanyi kyabaddemu ng'akukuta? Simanyi. Kiki ky'otamanyi? Sina kyemanyi. Ono mwana talina kyamanyi? Kati njagala mmanyi lwaki taata wo bw'akomawo n'ebintu musikaŋŋana omugwa nga buli omu ayagala okulaba ani oba biki ebiri mu bintu ebyo? Buli we nzija okukulisaayo ebintu tonzikiriza bikwata ku buzibu ki muzeeyi? Kibema bulijjo bwe otikula bwenzija tontikula. Yali oli senga Ginesu yaleeta ebintu naawe gwe wali okutta akaveera wangamye bikwatako leero kambikaakati bino bindekero olwaleero bino byali. Naye taata kikyonjagaza sikyali mwana wo bwakiako.
Kubanga nzola bikompisa bubi waliwo kyeka wazula abana basiri mwana. Ufembi ani azala munne. Ye gwe kitanga. Kati mubanga nze kitawo. Wakasa nze kitawo. Yeso. Obeere tata omna. Lwaki ompisa bubi? Akavira ne munne. Ngonyi ndeko bwotu na wenaye. Ara kunkwata mu kirevu. Wali ne wajja go munno wayisanga wote tata. Tinda ko. Fenani mukuru. Yego mukuru. Tumanga zimukuru. Kugange mtoko rashi. Tabikwata. Nisige abigu mingiriza. Nina kuga amesho biyo bongo bangoba. Andi kakati. Kwa wewa jaja wabwa. Kwa uli yangu ukuze. Kwa uli yangu ukuze. Kwa uli yangu ukuze. Kwa uli yangu Mwafune uwo. Ndange wago jewadu. Katibu inaje uwo. Uja kunti kulanga zeluwa. Ego mzegwe. Tunda jiwezeko. Ojukila niwe ya jane senga. Iranka vila ya kanyima. Nenu ya jane keni sana ya kanyima. Mkongo kapu. Na kunganye mabega. Uloda nili tutu ya kala mbikuwate kuwa vati. Mwana kwe. Oli musiru. Sini musiru. Gao nago olifune uwo. Ewange we. Olikula. Wewano. Olige olijana chi? Olijana akavera. Toba ntonna apa na mazi kunywa. Zitala to. Olimu kukola chi? Mabu wikavera nze kukulisa. Kati ngane sigenda kakuwa. Weta gabuza tata. Kuwe bizibu byonna bibaki. Yendoze linzo kujia liba kujia. Simanya viwani bivawa kwa ya dini. Mane mbele ni makamu no tata sichaji tegila. Racho mpisa mwamasu. Uliota wanonevi ntulu li wada wagana mkwate kubintu. Ebintu vipe mituwa leo musto. Owari. Yenze. Motima go. Ouli lango okuzi. Nakula da, ebintu vipe mbitwale. Oli musiru, mubongobo muto ina magezi kwa wawo. Ina ina magezi. Ina kusabise ebintu. Katu wawo ina muku magezi. Gotunu denti ebintu ino bion saba. Biange bibio, ovilete da. Inonzenzi zena bio. Biange. Tompa dena jirasi ya amazi kunwa. Oli mkubu ukirachi. Tompa muna katiba wade. Zemze ombisa umye na kuzino. Ombisa umye. Mkulale mkubu. Kulali obisano be mungjumu. Kubaka tugoli okuzi. Zebono obisa obi. Na obende ugo. Mitu bebeo lente na okuzino nesimita umuze. Boma anine mitu vyo. Bobanga o chima eze ukuza. Zeto ina vyo mnaba umuze. Neso vyo mnaba umuze. Andeka. Enze. Na bobango okuzi. Na olide taka vera kako. Kulali kukia wako la gana wansu mge. Kumamira kumanyizi. Katia mwili mutima alawa kuzenyo. Tachapa na chitibu wawati. Ye waloza wabizi dobozi. Amanyiti mchimu ya kujida wawati. Na ibo oliwa sa, olijana waka vila kako. Neka mkange. Tapa na mwa chitibu wana chitibu wana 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 kuzenyo wawati. Omwami Luzinda yesonga lwaki yali agaana mutabani w'okwata kaveera. Munono nno yali ateeteddemu amagi abi kosa n'ensimbi enganda wano n'ekyokwewunda ekyomubulago. Bino nno ng'abireetedde omuntu we gwe yakukuma mu kasenge nga bw'olaba. Stresa. Lwaki nyembireese? Oleese amagi gange. Amagi go gaagano. Oleese ekikomo kyange. Ekikomo kyokiisi nakyo nkireese. Oleese ekikomo kyange eky'omubulago. Nacho chishi no mchirese. Chirabi. Kati. Obisimi. Obisimi. Kitu obisimi.
kuba mungali kitangaala kiki. Mu nyumba ya mumbu mulimu ekintu ekitali muntu. Tokimanyi ko? Tante yakiŋŋambako. Ekituufu twetaaga buuza taata kuba nange saaka. Lwaki buli kintu okisindika eri kitaawo? Ye mukulu maka. Okakasa? Yes, sir. Gw'oli mwana muto? Iye. Kati kaakati maama. Ono maama talina wakana. Ono sema taatawo? Iye, kanaye tekisoboka. Ate nga lwaki tekisoboka? Aa, si y'oyo. Wuuyo. Aa. Omwami oyo. Oyo muntu ali mwaka akasingoloza akakasingi kaliwo. Tunula akasingoloza kaliwo. Oyo ani aliyo? Oyo mukazi wuuno. Oyo ani aliyo? Tumulaba? Oyo omulaba? Wali omulabyeko? Tugenda kubeera nga tusisinkana ku lunaku olwokusatu. Ebyo nabyo wano ku Ugandan Lifestyle nange Segawa Moreshid.